Akola eby'amaanyi, tulina Katonda omulamu. Akola eby'amaanyi, tulina Katonda omulamu. Akola eby'amaanyi, tulina Katonda omulamu. Akola eby'amaanyi. Abalungi, Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nsanyuse okubalaba mwenna mujje baliko emirimu. Olw'okulaba volume erabika yeeyo. Nsanyuse okubalaba mwenna bamikwano. Amanda Kalima, Moses Male, Harima, Alex, Sandra, Becky, Angela, Sinteza Wahab, Rosette, Joan. Bamikwano nsanyuse okubalaba mwenna. Abraham, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sylvia, you're welcome. Bamikwano mwenna nsanyuse okubalaba. Tisha, Nisha, you're welcome. Joel, you're welcome. Sarah, you're welcome. Joyce, you're welcome. Aggie, you're welcome. Nachimera, you're welcome. Bamikwano nsanyuse okubalaba mwenna. Captain Agaba, Annette, Enoch, Jolly. Bamikwano nsanyuse okubalaba mwenna. Rita, you're welcome. Ricky, you're welcome. Mariam Amini, Brenda Mwangu, Senteza Wahab, Doris. Ono Doris Akolo. Doris kwoli. Nsanyuse okubalaba mwenna. Tintin, Fiona, Julie. Nsanyuse okubalaba mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Share the video. Mbaniriza mu kifo kino olwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 omwezi ogw'Okumi omwaka ogwa 2021. Kwatawo owandiika ekitabo kya Bassekabaka ekisooka essula y'e18 gye twasomako luli nga Akabu agamba Eriya nti bannange yeggwe abonyaabonya Isirayiri, ne Eriya n'amugamba yeggwe kizibu. Kati tugenda kuva ku ssula ya 20 luli twakoma ku 19 not so. Kati tugenda kuva ku 20 tumaleyo. Ojja gisoma olw'obudde, naye tuvudde tuli mu Bassekabaka ekisooka essula 18 okuva ku lunyiriri olwa 20 okutuuka ku lwa 46 olusembayo. Simanyi oba mumpulira. Tujja gendera awo. Otekeko omutwe ogugamba nti tulina Katonda omulamu. Yes, tulina Katonda omulamu. Ove ku lunyiriri olwa 20 okutuuka ku lwa 40 essula gye gwekerera eyo ey'e18 ey'Abassekabaka ekisooka. Maureen Skin Care sisobola mwerabira kuba ky'ekyokuddamu ky'olususu. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu kyonna, Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu. Inbox Maureen Skin Care. Mwebale nnyo mwenna abasobodde okuyingira mu kusiiba ate era n'okusaba. Mukama bawe omukisa okwewaayo olw'eggwanga lyaffe oba olw'eggwanga lyo n'owerekereza byonna n'oyingira mu kusiiba n'okusaba. Ekyawandiikibwa kino nabadde nnyina program gye nabadde ntegese okukola nga ngiwulira, naye
Bible gamba nti omwoyo wa nnabbi, Bible gamba nti omwoyo wa nnabbi afugibwa nnabbi. Nengikyusa ku last olw'ebigwa tebiraze. Nabadde ndi awo nenfuna obubaka bwe twalangirira ekisiibo okusaba okwegayira Katonda olw'eggwanga lyaffe wakati waffe n'abachwezi. Abachwezi bakola bwe bati. Museveni n'atumya enku ez'omuti gwe twasomyeko eggulo ogwa Kasaana. Mukimanyi Akasaana tekabeerako kibala. Aka Kasaana Museveni n'atumya enku za Kasaana ne bazireese eggulo okuva e Kaweeweeta. Kaweeweeta mujjukira Kaweeweeta Barracks oba eri sayidi zaawaawo oba Mubende oba wo oba watyo ndowooza. Baleese eddayana y'obusaana okuva e Kaweeweeta ne bagiyiwa mu State House n'alyoka atusookayo. Omusajja yasamidde ekiro kyonna, baleeteddeko ennyama n'omutwe gw'ente omuddugavu, ente enzirugavu. N'aguteeka ku muliro n'agwokya guggwerere. Ogwasigaddewo ku makya aguwadde embwa ze zigulidde, tegwasiridde kuggwaawo. Omusajja yaloze mbunno alwana naffe. Puroguramu eri kwe kukyuka mulage nti ebyo si yasoose obikola. Bible and politics. Kirungi nnyo asooka ayite bannabbi be, bayite Katonda we owa Bayaali, n'eri agenda kuyita Katonda we. Tewali kintu kiri mu Bayibuli, tewali kintu kiri ku nsi. Museveni tulina kintu kyogenda kukola nga mu Bayibuli tekiriimu. Mbu yatusooseeyo awamba obwengula. Era nakitegedde ng'enku zituuse n'engenda mu ba prayer warriors. Nabadde ngenda kujja live ekiro naye ne ngamba nenza okusaba prayer warriors bonna we bali. Museveni yabadde akuuma ogwoto. Yes, so kyenki ekiriwo bwe tubagamba nti olutalo lwaffe ne Museveni spiritual part of it nene nnyo ku kyo tukitegeeza, ate ne Museveni akimanyi. So gwali mu kusiiba kimanye nti oli ku front line direct, si indirect, direct. Omusajja yatumizza obusaana ne bamuleetera emmotoka nnamba ey'obusaana asuze ku kyoto nga kinyooka. Mukitegedde baganda bange, kaakati oba musaba musabe oba temusaba musabe, kubanga yo alternative esigaddewo yokka. Kati oba tosaba olina kusaba, oba osaba olina kusaba. Okitegedde? Share the video. Njagala okuddamu okukkaatiriza mu bwangu, njagala kuyita mu bwangu nsobole okugenda mu kyawandiikibwa ne mu politics ono. Njagala okuddamu okukkaatiriza ekintu kya Omulangira Nakibinge. Simanyi oba waliwo eyamunfunidde. Mube muba mumutya kubanga musajja wa kitiibwa nnyo. Kisaana nga ffe abaagwa eddalu. Gwe mpe ennamba ye nze mukubire mu obuulire. Bino ebintu tuba tubyogera wano nga mugamba bya social media. Kanso wa Mary yagamba yabiwulira ku social media nga Lumbu yamugamba olidde obutwa ng'agamba naye banaye abaana bano boogera. Nze naliddewo obutwa nga sifa. Yagenda okukitegeera nti yali obutwa Lumbu ye lwe yamugamba n'agamba senga lwe nagenda. Tuba tubyogera mwekamba bwe tulina gavumenti embi. Video nga yatandise. Tulina gavumenti embi, buli lwe batuula mu meeting tebatuulangako kuteeseza ggwanga mirembe. Era omuntu ajja kukyebuuza naye mmwe meeting ze muwulira zonna zaakutta. Ekyo Museveni kati kyateeseza Uganda. Ekyo kyateeseza Uganda. Teriyo meeting yali ewuliddwako nga bagamba bannange luno oluguudo oluva wano. Waliwo oluguudo nga lwayise mu budget eno nga lwali ne mu budget ya 2006. Nga buli budget lufuna ssente ezirukola n'olwaleero nga terukolwanga. Genda owulire
Honorable Lutamaguzi ng'atandika bukyanga atandika nga bakyalina ku Mambo Bado nze namuwulira akyali ku Mambo Bado oluguudo lwaffe olwakwasa ng'ombe kyabakuza kyannamukaaka okukkirira Endeeba ng'oyambuka Entinda munnange oluguudo olwo kaasa ng'ombe kakoze katya bali Kalege ewamikka okukkirira eryantonde omusajja abala enguudo zeewaabwe n'olwaleero ne yeekwatira emmotoka n'ateekamu ebigoma n'akwata enkumbi n'alima ekkubo nga bw'alinda Yunula. Bannange Yunula ekkubo lyaffe eryekaasa ng'ombe kyabakuza biti Ntebe Road okukkirira ekyegundi amakubo tebagakolanga. Kati eyo gavumenti Museveni tatuulangako n'ateesa ekintu nti tukole kino. Buli kyateesa ateesa kutta. Nze saasobodde mulaba era njagala okubakungubagirako mwenna abaabaddeyo. Mulina ekyamagezi kye mwafunyeyo nze nabagambye. Mbuno yagambye mbu sinnababbiwulira. Mbu ensi ezitalina bakabaka ze zikulaakulana ennyo. Amerika terina kabaka. Simanyi gundi terina kabaka China. Simanyi India yabibazeebaze. Mbu kakati kirabika ekizibu kya Uganda alinga agamba mbuno bwa kabaka waliwo abiŋŋambye. Alekerera ebyamakulu ebirina okukolebwa n'otabikola. Museveni kabaka akukoze eki? Bakabaka bakukoze eki? Be bafuga gundi, be bafuga bajeti ya Uganda, be bafuga UPDF. Wano bajja ne batugamba ekizibu kya Kampala tteeka. Tukyuse etteeka lya Kampala. Ne tubeera ku politics w'etteeka kati takyali road mayor. Kaakati takyali mayor, road mayor. Senga etteeka lino liyita ne tufuna road mayor. Kampala agenda kuba ateredde. Enkayana zino ze mulaba mu paaka. Etteeka kadde. Kubanga lino etteeka ani bamuyita ani? Omusajja yaani yalifugira muddamulira. Ani yasooka okuba road mayor simanyi mu myaka gy'emmeka omusajja wa NRM yaani Damiano Lubega. Simanyi ye yalifugiramu. Ani omulala awo? Simanyi ne omusajja w'omwami, simanyi omwana w'omwami Kulubya. Ne bajja nga bagamba tetusobola kuyingira mu tteeka lino, Kampala tagenda kula. Lino etteeka lye lyaleetera Ssebaggala okubba abazungu. Twamendinga etteeka za problemu za tteeka. Kati tutekemu road mayor, tutekemu executive director, tutekemu gundi. Kampala ali atya. Alekera byalina okukola n'akola byatalina kukola. Bakola bitalina makulu. Kansooke nvemmo secretariats zino zeezeggulu. Eggulo tewabadde meeting kwabadde kusamira. Kye nafunyeeyo bwe buti bw'obusaana obwazze ne baleetawo busaana okukoomera ekyoto kyasuze kyaka. Era tewabadde meeting yonna yagambye ku gate tewabaawo ayingira. Tewabaawo meeting ziyimiridde temukkiriza muntu yenna. Era eggulo tewabadde meeting. Nantaba nakulabudde eggulo oyina okunyweza security yo awaka. Obutwa Karangwa yabujje mu State House. Mama Assassin ye yabumuwadde ne ssente empitirivu kukumaliriza before November. Museveni yabalimbye mbu ab'EDF baakuba Katumba Wamala. Katumba Wamala ni guno omwaka bagamba tulina kugumalako. Nakuwa security alert eyo ku luno ogenda kufa butwa. Museveni yagambye mbu ab'EDF be baakuba gundi, be baakuba Kirumira. Byonna baabingambye bugambi nze gu speech gwe sina newankwadde nga Museveni ondaba sisobola kujja wano kuwuliriza bya gundi byebyo. Mbunna ab'EDF be baakuba Kaweesi yalaba n'okufa kwe ng'akyali mulamu nga mumunywa omusaayi mu ab'omu State House. Ate Kaweesi yakola documentaries. Ebintu bya Kaweesi byonna yabidocumentaringa. Kyova olaba nkugamba gwe omukazi gwe Nabakoba omuntu yaŋŋambye nze nakula ne Nabakoba. Si ye Nabakoba, erinnya lye ye Ndabakoba. Ne bannaye muyina bwino. Oyo omuwala twakula ffenna simanyi baasoma bonna ku kasomero ki ng'erinnya lye ye Ndabakoba. Ndabakoba va ku Joyce baagala. Amannya ge ye Ndabakoba. Minisita Ndabakoba. Ndakukoba.
iva ndakukoba leave Joyce Baagala alone otherwise n'obudde bwo bulabika nga buweddewo bannange mwagala bividiyo essaawa z'omuntu tezinnaggwako wabula mwaŋŋambirawo sooka okampeno mu kabokisi sooka obumpeno mu kabokisi sijja butambuza lwaki oyagala okumenyesa endagaano n'abakoba nkwongeddeyo chance bwenta vidiyo zo don't cry ndakukoba baŋŋambye omukazi ye ndabakoba bajjajja be simanyi bazadde be baatuukira Namutamba nga bavaawa baani ab'e Namutamba akakayimba temukamanyi bannanga ab'e Namutamba akakayimba nkerabidde abagundi be bakayimba that's life mwatto Namutamba ab'e Namutamba banaye nkerabidde ninga nkajjukidde nga njogedde Namutamba ndakukoba va ku Joyce Baagala Katumba Wamala ab'EDFC be bakukuba amasasi eyakukuba amasasi agamba tulina kumalako mwaka guno Nantaba mbagambye olwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 omwezi ogw'10/2021 mukasalirangaawo Katumba Wamala tulina kumalako mwaka guno eyakukuba amasasi eyatta muwalawo ne dureeva akukima Nantaba tulina kumalako mwaka guno okusinziira ku Maama Assassini ne Kalangwa omulangira Nakibinge walidde obutwa gwe wamaze obbulya genda mu ddwaliro ekyo kimala Mukama bawa omukisa n'ebigambo ebyo tugende mu politics mwabambuuza Teacher Lumbuye mbu simanyi babagamba simanyi tagenda kuddamu kulabika simanyi yalidde NRM yamuliisa kati ali mu kamooli taliddayo kugera ekyo ekibuuzo njagala nkijje mu ddiiro temuddamu kukimbuuza wamma gwanakiwulira kiwulire Teacher nga bwe mumanyi ebintu by'emisango oba basobola okukwata kabaka w'e Kaseese ne bamugamba toyina kusukka Kampala era omuntu yekka gundi Sky Soldier guti yamugamba toyina kusukka Kampala n'agenda aziika maama we mu district zeeyo oyo mwana Sky Soldier bw'omulaba adduka kakati mbuno bagenda mmukwata Sky Soldier ali kirasa above kasita yalwanagana n'empologoma y'e Mogadishu n'engwa kati tumuleetera guti gwe basindikira mu kagaali who is guti Sky Soldier atambula n'agenda ku border n'agenda ke Congo n'agenda ke Kenya n'agenda ku Sky Soldier ali gundi naye nga yekka yasobola okusukkawo awo kubanga Yesu wa generation yaabwe naye kabaka bamugamba tusukka Kampala nnyina n'afa n'atagenda kuziika Namasole n'afa n'atagenda kuziika kakati Teacher Lumbuye restrictions zaaliko bano bamugamba mbuno muntu wa bulabe ennyo so kati alina okugondera amateeka kuba n'ensi gy'ali musiiye wabula si lwakuba nti nno yalya buli kimu akiraba ali mu kamooli naye agoberera okitegedde ebyo bye bamalamu amaanyi mbu simanyi aveeyo atupositingire bondi gundi ye atupositingire za type of za case ze bamugulako Teacher Lumbuye gy'ali era buli kimu akigoberera akiraba era olw'okuba si wa mulembe gwabwe Teacher Lumbuye akola nga mukimumanyi bwe muba mumulinda face mumulinde face fe abamanyi nti naakola Teacher Lumbuye akola ali mu revolution wakati ekyo ekibuuzo nkimaze mwabaddewo ne mulaba byonna ebyabaddewo Honorable Seggirinya bamufumita bamutokyalinga agambe nti alumirize His Excellency Kyagulanyi nti ye yatema ebijambiya abatema ebijambiya nabababuulira ne lwe byakoma nabibabuulira nti ebijambiya bikomye okusinziira ku meeting eyali etudde abatema ebijambiya mulimu bamwine mulimu Sempijjo w'e Masaka
mulimu Museveni yennyini ne mutabani we. Abo bwe mubakwata be bajja okubatuusa ku balala be baali nabo. Abo bennyini. Ebyo ebijambi olumu lwe baatema abantu abangi, Museveni yabisupervisinga, yali mu Masaka. Museveni yali mu Masaka era security yali tight. Museveni yali mu Masaka. Ekyebijambi bwe kyagana najja mu kyabbomu tukimukubisiza. Museveni ekyabbomu twakimukubisiza yaze okwongera yayogedde ebintu bya kisiro. Oli bw'ali embizi n'agiteeka mu lubuto lwe okuba wa kibbomu. Ebyo bye byakuleesa tubuulira. Okuba wa kibbomu ng'oli ali ambiziye. Kakati embizi kasita ogirya obeera oliko omusango wabula tekitegeeza mukuba bbomu. Ebyo bye byamuleesa okwogera. Tulina byakwogera. Nze mutuufu TV za Uganda okumpa eya bonna mbeereko ku ssaawa emu nga Museveni bwe yabadde. Nga ndi ku buli TV. Mbawe ripooti y'omuntu eyakuba bbomu ne we baabateeka. Bali Karugutu. Bayitawo Karugutu. Mu nsozi between Fort Portal and Bundibujo. Barracks Museveni gye yateekawo ng'amaze okwokya abaana b'ekitwamba. Ye wali Mbonigaba Vincent n'okuyikirizaani be bakuba bbomu. Bava Kasijjagirwa ne babateeka. Eyo speech Uganda gye yina okuwulira. Agambye mu January agenda bata mwenna. Agenda beerabiza bbomu kati. Abate mu January mwenna mudduke mugende mubeerenge enkoko ze baggulidde egundi mukuŋŋaane addemu abakube bbomu. Museveni bw'abajja mu lockdown musigale mu lockdown. Ayagala emirambo 30 ku 50 ekitono awo abenga atandise olugendo lw'okubatta. Okukakasa nti kati atandise obatta ayagala between 30 to 50. Mukitegedde. Wabula byonna bikukuutiriza ebyebijambiya byagaana okukwata His Excellency Kyagulanyi. Kaakati ali ku bya bbomu era bikukuutiriza ku His Excellency Kyagulanyi. Naye mwe kambabulire Kyagulanyi ayokya agenda kwokya. Ate ekintu ekikyasinze okunneeguunyisa ba victim ba Kyagulanyi abamulwanyisa abavaayo nga be ba victim nga be ba casualty ate ba NRM. Genda obuuze Esther Mbayo. Kati Esther Mbayo ali mu kulaajanira Nuupu, ali mu kulaajanira Mpuuga amuyambe bamujje ku muguwa gwa corruption. Esther Mbayo. Era Esther Mbayo nze leka nkuyambe nze mbuulira abantu. Esther Mbayo teyalya nguzi era talina nguzi gye yalya. Nabagamba Museveni akuvunaana ekisango ng'ekituufu gwe naye mmwe mukimanyi. Naye nga naawe tosobola kyogera nti nansibira kino. Genda obuuze Pastor Siraje. Ali mukomera bamuvunaana mbu simanyi yali enguzi, mbu simanyi yali ez'emyoga, simanyi yali ezaki. Bakulimba. Siraje bamuvunaana kirala. Era abaki naye mmwe nno musaaga. Esther Mbayo bamuvunaana chaos eyali eruwuuka. Dubakwata His Excellency Kyagulanyi. Akalulu tekannaggwa. Kabalimu muli katokota. Esther Mbayo yatya His Excellency Kyagulanyi okukampeininga eruwuuka. Naawo dalinga ba DPC n'abapoliisi bakwate Kyagulanyi. Ne muvaamu chaos eyo yatta abantu. Neyokesa NRM ne muzeeyo ebipale ne bikwata omuliro yeebuzaabuza. Ebipale bw'atuula bw'ati ebipale munda bibuguma biyokya. Kati n'asitula omusango gwonna n'aguteeka ku Esther Mbayo. Lwaki walagira bakwate Kyagulanyi? Kyagulanyi bamukwata. Oyo mwana yannema gw'omukwata. Bamuvunaana misango ejja abantu abaafa November 18 ne 19. Ebyo bye bamulengeza. Wano bababuulira birala. Eddobe erimukutte eddala mmwe babalaga ddala. Era kakati Esther Mbayo agamba NUP munyambe. Esther Mbayo go and feel the heat. Esther Mbayo ebyo bye bimubonyaabonya. Bagamba simanyi bwe yali mu office of the presidency yalya enguzi simanyi ya bukadde mmeka. Obukadde bwe bagamba bwe yalya businga budget gye bamuwa. Si kye bamuvunaana. Kyagulanyi yamuyokesa. Oyo omusajja mumwerippeko nga mumanyi. Mumwerippeko nga mumanyi. Sawa yonna akwokesa.
Geno musaaga naye Museveni n'olwaleero agezaako okuzibaziba ekituli kya Novemba 18 n'olwaleero kiganye yagira bwati olaba bagamba juzi Honorable Segirinya bamugulako omusango omulala mbu yakozesa abapoliisi ensobi ku olwo ne bakuba abantu amasasi olwa vidiyo gye yakola. NUP mugenda kugiwulira era neewunyo NUP ajja wano n'ojjosabuka ebintu ebitalina makulu. Abasajja tubalimu nga ntunuka. Muzeyi kimwambaze ebipale bye ebinenenene afune ku kabugu ku kawewowewo ebipale byokya. Tebinnagwa. Kati bakazwalite ba NRM ate mujja wano ne mwokesa bannammwe. Bw'oba oyina ensonga kuwa NUP genda mu kabokisi. Yokesa omuntu yekka ayokesa NUP. Yekka gwoba oyokesa. Temuddamu kwokesa NUP. Owa NUP mugende mu kabokisi. Okujjako ng'olaba omuntu alina gyakiraza nga gundi. Hani Opiyo nkyamulabako. Bangamba nedda. Opiyo tewandimwogeddeko direct. Wali badde ogenda mu kabokisi oyo munene tewali munene kusinga NUP. NUP is Uganda. NUP is Uganda. Omuntu ayokesa NUP aba ayokesa Uganda. Oyo mwokese. Kakati Opiyo aliwa. Mbu munene nnyo baba European Union bamweyimirira ku lwaffe. Era kati kisobokera ddala omuzzayo mukomera n'abulwa n'amweyimirira. Mwenno musaga ne NUP. Ebintu bingi ebiri awo politics ali awo e Uganda simanyi n'obudde tebugenda kumala olwaleero kusiiba tulina okugenda mu kigambo naye ate obudde. Museveni akuvunaana kino. Nalabye omukazi Anita Amongo. Simanya Amongo. Amongina Anita. Simanya Anita. Mukazi gwa mu mutwe oyinamu bana akantu kano mukamumpeere mu mutaginga. Mukazi gwa mu mutwe oyinamu byenda. Mukazi gwa mu mutwe oyinamu byenda obwongo bwo buli mu lubuto. Ne mu lubuto buyinza okubanga tebwayimiriramu. Lwe walwala ssenyiga noonyiza wanyiza magezi n'osigaza eminyira. Obwongo wabunyiza. Anita Amongo. Olunaku lwe wasembayo okulwala ssenyiga. Kye wanyiza bwongo. N'osigaza eminyira mu kifo ky'obwongo. Anti bifaanagana olumu. Mu mutwe oyinamu byenda kati. Gwe Speaker wa Parliament ne batwala MP nga yagenda atambula akubye essuuti y'omu Amsterdam. Musajja mulamu. Olwaleero ali mu kagaali. Tatambula. N'ogamba bw'oti temufaayo. President agambye agenda mujjanjaba. Ekizibu kya Segirinya mujjanjaba. Segirinya yagenda atambula mugenda mujjanjaba ki? Yalwala ki? Wabula bannaye mubeere bakakkamu President agambye agenda kujjanjaba Segirinya. Segirinya mutabani we asooka jjanjabe mukazi w'ensimbu. Ajjanjaba Segirinya yabaaki mukazi gwe bw'obanga tewanyiza bwongo mu mutwe bw'oba toyina amuminyira mukazi gwe njagala otubuulire Segirinya bamujjanjaba kiyabaaki. Abalamuzi ba Uganda kambabuulire nammwe Bayibuli egamba mu Matayo 7 ekyo kyawandiikibwa kyembadde ndeeta ekigera kyogereramu naawe kye bali kugereramu. Omusajja n'abagamba ndi mulwadde kabanneeyimire ne mugaana mulamuzi gwe naawe mu mutwe oyinamu obwongo oba oyinamu minyira. Kaakati Museveni ye okukuwa omulimu asooka kumakinga sure nti mu mutwe oyinamu minyira. Kyova olaba ebyo bye bagamba mbu bagenda kulaba taata wange mbuno bampa omulimu. Leero nfubye kyonna kye nsobola okulaba nga nfuna taata wange. Muzeeyi aŋŋambye bw'ati waliwo omupoliisi yamukubidde essimu okuva e Buwama n'amugamba muzeeyi mpeereza nniini nnamba yo waliwo agyagala. Muzeeyi n'amugamba mumanyi ewange bw'oba oyagala nniini nnamba yange mujje wano muginone sigikuwera ku ssimu. Njogedde naye leero lwaki bino ebintu mbiteeka mu mataala ensi ebiwulire. Njagala muzeeyi Katongola atonnyeko akasaaya adduka ajje ng'akaaba. Waliwo omusajja eyankuba nga ndi mwana nansanga nga nkaaba n'amukolako. Njagala muzeeyi ajje ng'akaaba aŋŋambe nti wire gundi ngenda musasula ebbanja. Najja ngangala omusajja yankuba nenkaba ne mugamba taata wuuyo ankubye kye yamukola. Kati ssaawa naye aloope wire wuuna ankubye. Kyova olaba mbiteeka mu lujjudde. Ye ssaawa nange kakati oyo mutabani wange mugende mukwate ku mutabani wange yuulusiiza faya. Olwo luliba lwa mwana na muzzukulu mbabuulira
mbiteeka mu lujjudde omupoliisi yamukubidde essimu ebuwama n'amugamba mpeereza nene namba ya abakulu bagyetaaga n'abagamba nedda nene namba ebeera yange ajagala ajje wano njiwaani nti ate abakulu bajagala n'amugamba aginone wano mbiteeka mu lujjudde mwe bwe muba mumutwalira ebisawo bya ssente ze byo mu bitwala abirye yabikolerera ekyo sikinaamu buzibu naye ageza ajje ng'akaaba ŋŋambe taata konze wange oli omwana ankubi ensereka ankubi ensereko you will feel the fire era mumekinge sure nti abeera safe mbabuulidde mumulowooze mbu n'ensi yammwe sijja kutya Amini yagamba Museveni bw'otova mu buyeekera bazadde bo mbamaliriza namugamba bamalirize za future we lujaji wuuyo waali ate ngenda mumukwekawa gwe siddemu muzaale muzzeeyo mmuteeke mu ntumbwe senga mbadde nsobola omuzza mu ntumbwe mutabani wange naali mukwese ne muzzaayo mu ntumbwe takyasobola kudda mu ntumbwe wuuyo ekirungi abakirimu mwenna mbamanyi ate munaŋŋamba mbu nno ADF mbimanyi munaŋŋamba mbu nno ADF yamuwadde obutwa ADF yamukubya amasasi nedda wuuyo ate era ekyo tekibataasa ekisobola obataasa mwe mumuweezize yaali nze mujje tutolobe Honorable Sewanyana ekimubonyabonya oyo omukazi Anita Amongi oyo omukazi oyo malaya w'amagogo simanyi mukamagogo Honorable Sewanyana abonaabona lwakuba abadde agenda kwesimba ku magogo oyo ye bamubonyabonyeza fufa mukitegedde anti abeeno ffe tumanyi Uganda yagenda Japan simanyi mu bya Olympics biki ebyo bityo amaze okukuyega structures ezironda president wa fufa magogo ne mukazi wo gwa Anita Amongi gwe mu mutwe ina muminyira mubonyabonya abaana b'abandi Honorable Sewanyana byamizannyo bye bimubonyabonya magogo ya mubonyabonya mbabuuliridde wano teri kirala naye Honorable Sewanyana bwodda weesimbe ku magogo weesimbe ku kyovula boyo mukazi gwe nolabanga banyiza abaana b'abandi nawe tukwate obugundi bw'amagogo tubunyige tulabe oba onootuula waawo Honorable Sewanyana yagamba bannange banyize empulira bubi omulamuzi tamuwa bbeero sipiika ali awo n'ekiwiigi sipiika mu mutwe omanyi tamala emirundi yagamba bw'ati Katonda bw'akuwa obwa sipiika takuwa mutwe mulala osigala ne guli ogwa Anita Amongi yenna yeekuba jiiki mubonyebonya abaana b'abandi naye ekigera kye mugera nammwe kye bajja obbagerera internet bajjako mumanyi mukola ebintu nga mulowooza mbu nno mulumya ffe mukola ebintu nga mulowooza mbu nno mulumya Bannayuganda labayo kiki ekyabaddewo ebintu bigenda bibakafayalinga batta abantu ba NUP mu November kati kyabakafayalingidde mu bbo juzi tikyalumbuye bwafuluma ekkomera ne bakwata internet yonna ne bagifukamiza ku ttaka kakati ekisaawe entebe kikoze kiti jo beegize gy'abantu beekalakaasiza ku kisaawe internet erisiro emirimu tegitambula bo be bafiirwa naye Mukama njagala oyongera okusiruwaza abasajja abo Mukama abazungu ne bagenda ku internet ne bagamba bannange temugeza ne mugenda e Uganda za problemu za Uganda za problemu za president za problemu za management za problemu za government za problemu ne biyita ku mikutu just because of teacher Lumbuye gwe mwagamba mbu nno yali atulimba mwatugana omulaba ne tulekerawo omulaba mwe ne musigalanga mu mulaba ffe bye yayogera tetwabimanya mmwe mwabimanya just teacher Lumbuye omu bw'ati kasita baawulira nti ayabize ettaka nabagamba Lumbuye bw'ali yabye ettaka agenda kuyita mu bisenge genda olabe entebe abayindi abawarabu abayindi babadde bayomba the results za COVID where the results me giving the results bonna ne bayomba results we teacher Lumbuye ebintu bye mukola mu nzikiza ebintu bijja baddira
ekyo bwe kyatuuka Sawulo yagamba bannange munzite nyamba gwe bodyguard onzite Museveni ogenda kunoonya amagombe gabule ogenda kunoonya amagombe gakudduke mwenno omusaaga kati tikyalumbu yali eri yesirikidde tannabanyega kigambo naye eggwanga liri ku bikukujju lwa lumbuye talina mundu alina just smartphone eggwanga yaliteeka ku bikukujju kakati mwate mmwe abalina smartphone bwe mugendayo munoonya ani Professor 1010 SB4 1010 SB4 ne balyoka baddawo Kaperegwe best man era Peggy Boy yani ye full stop awo ebintu ebituyamba bwebiri bwe boyina smartphone njagala obiriitiriza abasajja bano nabo we bali bakkirize lumbu yasirise tebamanyi na waali nno tebamanyi waali naye ekiri e Uganda lumbu yakyalwana osabanga nnyo Mukama I repeat kino nakyogera nga lumbu yali mukomera wama tikya lumbu yewulira kikye nayogera osabanga nnyo Mukama noba w'amaanyi nnyo mu balabe bo mu biseera by'osingamu okuba omunafu wobeerera nga ali defeated beera nga w'amaanyi okuba omulabe wo mu biseera ng'oli munafu naye akkirize Yesu bwe yabeerera omunafu ne bagamba bambi tumuyambe tumugye ku musaalaba takakanyala mbu kabaka w'Abayudaaya kati tetumukomeredde mumuggyeyo tawunya anyookako enswera mbuno bamuwangudde bwe yayingira amagombe muganda wange awo we wali destination tikyalumbu ye kyamuleta ku internet kukuba gavumenti ne bwasirika asigala agikuba ye yakikola dda yamala kiringa nga ani omuntu akola company simanyi shares simanyi biki yetuulira ewaka ne bwatajja ku mulimu asigala afuna asigala eri amagoba gakola lumbu ye yakimala ate mu mulinde mu paati 2 yakyusiddwa ekyambalo Bayibuli egamba Yesu alina lwe yasaba n'akyusibwa n'ekyambalo kala n'ekyuka nekibeera pure white mutemusoma byawandiikibwa kasite ekyambalo kye kyakyusibwa awo yabeera mulala tikyalumbu yasirise naye akola ali mu struggle okusinga ne bwe muwulira ani Dennis ava agamba kitayogera genda entebe ekisaawe yakitadde ku bikukujju kakati mwe temumanyi lwaki ekisaawe kiri ku bikukujju we have za invisible za army za soldier za invisible bafuba nnyo okulaba nga ba implicatinga Honorable Kyagulanyi mu buli kintu naye yasirise bw'ati abalaba oyo Kyagulanyi bw'omulaba yimirira obadduka mangu nga tannakulaba ebijambiya byagaana okukwata bo muziganya okukwata byonna tubiraba ye waali kye baagala okukola ye alinze wabula banoonya bwe bamutandikako kibuze bagenda kumaliriza nga bo bennyini be ba victim naye omukazi Anita Amongi mu mugambe agende bamukole sajjale waakiri bamuteekemu obwongo bw'embuzi waakiri ategeere ng'embuzi asobole okwawula nti guno omuddo ngulya guno sigulya embuzi tesobola kulya mu nnyango ne bwebanjala tesobola kugaaya mu nnyango oba kamyo nedda bakulimba mukazi gwe genda bakulongoose bakuteekemu obwongo bw'embuzi nga basobola okuteekamu eriiso ly'endiga genda bakuteekemu sajjale y'obwongo notabuuza gavumenti notatu waakiriga bannange waakiri Kadaga omulambo gw'empologoma gusinga emmese ennamu nkikakasiza leero empologoma ng'eri wali efudde ne bagamba genda ogikwateko tosobola ogamba owange bwezuukirira wano naye emmese nejjanga edduka n'ogigoba emisinde n'ogikuba omuggo omulambo gw'empologoma gusinga emmese ennamu Kadaga omufu yafa gundi oba waali Kadaga omufu asinga basipiika 2 combined waakiri Kadaga omulambo gw'empologoma gusinga emmese ennamu yagamba owange empologoma eyo kirabika yeebase mundeke kakati emmese nejjanga esala bannange notasooka kubuuza Ssegirinya yagenda atambula yabaaki wabula otugumya temukaaba
kuba president agenda mujjanjaba ne bwe kiba kisaana kgenda bweru. Kati mukazi gwolwo tukwebaze. Olwo tukwebaze nti no speaker weebale nnyo kusaka obujjanjabi bwa Sseggirinya. Sseggirinya ayina egundi ye. Hold on. Yes, hello. Yes, sir. He's there. What about that emergency gate? How about emergency gate? Okay, maybe they are, because I'm going to open the radio room, so I left him in the center and I'm coming back. Yes. Oh, okay. Munsonyiwe baganda bange, waliwo ebintu ebimu ebibeera emabega w'emizindaalo naye it's okay. Uganda yaffe bwetyo bwetambula. Tewaliyo muntu akola ng'alumirirwa ggwanga. Era Museveni Kiwalaba alwana okulaba ng'aleeta Anita Among, aleeta oyo omusajja oyo Oulanya, byebyo kukola bya kisiru. Tewaliwo lwe batuula ne batuteeseza ekintu nti kino bakituteesereza kyaffe kiyamba ffe bannayuganda yadde naaka kyova olaba eggwanga liri ku bikukujju. Naye mmwe temukayanya, temukayana buli siteepu gye tutuukako tugituukemu. Katonda ajja tutambuza katono eggwanga agenda ddituwa. Muti mumanyi ki kiri mu gavumenti eyo. Kaakati nze abeere katanga nga nsula Uganda, nze mmanyi Uganda kyerimu. Mbwe ekisaawe ky'Entebbe bagenda kitwala. Ekisaawe bagenda kitwala Abachina. Bawola Uganda obuwumbi 710. Ulira babuwa yinginiya eyabeera yinginiya myaka 13 yali ali yinginiya. Okitegedde lwaki ebintu byafuula. Njagala ekisaawe ekyo bakitwale. Kuba olw'okuba Museveni alina omutima omubi talina kyatwagaza. Listen. Kata yamuleetera ddiiru n'emugamba mukwano, tukolagana ennyonyi yange egwa wano naye ekisaawe kibi. Nze leka nkole ekisaawe. Nze leka nkole ekisaawe. Sente zonna ze nnaateekamu ogenda kuba oziraba. Ojja kusasula mpola naye ng'ekisaawe kyo tukimaliriza. Museveni yamugamba nedda, mpa ssente nze nzimbe ekisaawe. Omusajja w'ekkata n'amugamba Museveni nkumanyi ku ssente. Museveni okuba enjawulo. Bwe bakutuma ekibiriiti kya nusu 10 ng'ekibiriiti kya 10, waakiri Museveni otoola ku buti. Sigenda kuwa ssente. Museveni atoola ku buti n'ayawuzaamu ekibiriiti n'akuwa ekyekitundu. Bw'aba teyafisizzaako zinuuna switi ku dduuka. Oyo ye Museveni. Waakiri atoola ku buti n'akuwa obw'ekitundu. Kata n'emugamba nzimba kisaawe. Gwe beerako nga otunuulira omulimu nga bwe gutambula. Naye tutereeze ekisaawe kino naye wabula tuswala. Museveni yagaana yamugamba bw'oba tokwata ku ssente nga sikwata ku ssente ekisaawe kyange kireke. N'akwata ddiiru n'agiwa Kagame. Kata negenda etereeza Rwanda. Ekyo genda okinoonyereze bwe kiba si kituufu. Kagame ye nakkiriza. Ne bamutereereza byonna era ali mugundi nnungi nnyo ne Rwanda. Bw'oba oyagala okujja wano ng'oli munyarwanda ng'olina paasipooti y'e Rwanda teweetaagisa na kwebonyaabonya. Olinnya Kata Airways teweetaagisa na visa. Baatereeza ekintu kyabwe weetaagako awo obupapula butono, si visa mbu simanyi saafunye visa nedda. Byonna baabitereeza. Museveni yagaana olw'okuba bamugaanye okukwata ku ssente n'agenda e China.
kakati China njagala ne State House egitwale. Museveni ogende opangise mu kitoolo. Njagala ne State House bagitwale. Museveni nkubuli Mukama Katonda w'eggulu njagala osiriwaza omusajja oyo akola bya kisiru byokka. Nabagambye Museveni bw'ayogera obulungi aba alimba. Bw'ayogera amazima aba ayogera kutta. Bayibuli yagambye ekibala ekirungi tekiva ku muti mubi. Ekibala ekibi tekiva ku muti mulungi. Ekibala ekirungi kiva ku muti omulungi. Ekibala ekibi kiva ku muti omubi. Njagala ekisaawe bakitwale, State House bagitwale, ne Janet bamutwale. Anti oli ali alone. Ne Janet omuchina amutwale. Chungu yongu amutwale. Kaseija n'agamba bw'ati naye mu butuufu eno endagaano gye twakola teyamba ggwanga. Kaseija yakyogedde minisita naga mu butuufu ogenda okulaba ng'endagaano gye twakola teyamba ggwanga. Ne weebuuza twakola yaki? Wabula eriko omukono gwa Kaseija ne Museveni. Kambabuulire institutions za Uganda zonna zaagwa. Uganda ekintu ekikola kiri eki? NUP, Alternative Government. Mpuuga jju. Ssenyonyi jju. Yokka ye institution esigadde Uganda ng'ekola. Mpuuga, institution ya Mpuuga yokka yekola. Ebyala byonna biri ku ttaka. Anita Amonge akulembera Parliament yanyiza obwongo ng'abulaba. Mu mutwe n'asigazaamu eminyira. Omukazi oyo mumuwe akantu, mumuwe eddoboozi lyange ambayine muzovu asiimwe wire. Basajja mmwe ne bakazi mmwe temujja kutta ggwanga lyaffe nga tulaba mbuno olw'okuba muyambadde wiigi. Olaba ne Kadaga yayogerako n'agamba bannange temuwa bantu matamafu. Naye njagala okubuuza mukazi gwe Segirinya mugenda mujjanja ki? Segirinya alina eddwaliro lye. Segirinya alina eddwaliro. Bannange ewaka waafa omusajja Bayine yagambye bw'ati. Okubeera honorable tekikuggyako mbuno. Tukutwala tukusiba ne tukwebasa ku seminti. Ffe tetuwa muntu kitiibwa. Segirinya nga bamusibye si kyekyegundi ennyo. Ekirala bulijjo muwulira bagambye ne bannamawulire bagambye bwe bati olugambo lw'oku social media lwabadde lutuufu. Segirinya bamuddusizzaako emulago. Olugambo bo bamanyi lugambo, amazima gali ku social media. Amazima gali ku social media. Naye okumanya abantu abo balina double standard. Bantu mmwe mufe bubi. Franka Bayine ofe bubi nnyo. Gwe embizzi zirye ne ku mulambo gwo. Njagala ofiira awantu nga waliwo embizzi zisooke zirye ku mulambo gwo gwe Bayine. Yagambye bw'ati ekyokubeera memba wa Parliament ate temukisussa nnyo. Kyekyabaddewo ne tumwebasa ku ttaka emulago nga luli babadde bagamba social media erimba tannaba kufulumako kkomera. Kyokka ate n'agamba yabadde emulago. Lord Mayor olwagenze eyo ne bagamba bati oli wa kitiibwa nnyo. Ow'ekitiibwa tetumukkiriza kuyingira mu kkomera kuba tuba twagala otubuulire tukutegekere wano parade tukufumbire ekijjulo ng'omuntu ow'ekitiibwa. Yatugambye Segirinya ye tebamuwa kitiibwa wabula ono ow'ekitiibwa bamukwata n'ekitiibwa. Basajja mmwe muyina emitwe. Bayina embizzi zikulye. Bayina embizzi zikulyeko engalo. Mukazi wo n'abaana bo bakusange nga toyina mikono ng'embizzi zaagiridde. Naye byonna mubikole naye ekigera kyogereramu naawe kye bali kugereramu. Matayo 7 essula yako Matayo essula 7 olunyiriri lwa 2. Ekigera kye mugereramu nammwe bajja kibagereramu. Tubaddize ekisuukundiddwa, ekikkatiddwa ate ekyomuyiika. Ebintu bye mukola mugenda bikungula I can bet. Sebo ono ye temumuwadde kitiibwa. Ayagala obujjanjabi. Wabula zo okulambula ekkomera. Yo yagala omuteerewo ne parade asooka alambule guard of honor ey'abasirikale b'amakomera then alyoka ayingire munda mu kkomera. Basajja mmwe Katonda abalaba tugende mu kyawandiikibwa. Olunaku lwatuuka ekyawandiikibwa kye twasomako luli ng'eri amaze okweraga Akabu ne bateesa ne bagamba bwe bati
muyina bannabbi bammwe be musinza era osse bannabbi ba Katonda bonna bamazeewo nze nsigadde leeta bannabbi bo olwaleero tugende ku lusozi Kalumeeri tusale waani ayina Katonda omulamu bwe ntandika bayibuli mudduka ne mudduka ku live bwe mumala security alert ne politics ne mudduka Class Monitor galawo oluggi ngenze mbagenderera kasita tutandika bayibuli nga mudduka galawo oluggi tiwali n'omu avaawo wano tumalirize bayibuli if not nja kusooka nga Bible nsembyeyo gundi security alert ate nsabe nange ngenda bakola bwenti oba nziteeke wakati nsooke ekyawandiikibwa nzizeeko nsembyeyo security alert kuba mwezi mwagala otegeere leero nywere waabwe bataakuba ebbomu leero leka nywere gindi kati nja zisembyayo ogende onywere we banaakuba mumulowooza mbuno mba sibalaba mbalaba n'abalira mu kiraasi mbalaba n'abasumagira mbalaba naye kansirike olunaku lwatuuka Akabu ne bagenda ku lusozi ne bagamba tukole bwe tuti muleete ente 2 nze ndi nabbi omu nfuneko eyange baabo badduse gwe sirika kakati nze yange ngisalire wano nabo basale eyaabwe bagirongoose tuyite omuliro okuva mu ggulu tetukumamu muliro nti tuyite buyisi muliro Katonda anaayakisa omuliro y'anaaba Katonda omulamu mu Isirayiri. Eriya n'abagamba bw'ati mmwe musooke muyite Katonda wammwe. Bali be basooka okuyita Katonda waabwe ng'abachwezi bwe bayise Katonda waabwe nga ffe tetunaba kuyita Katonda waffe. Museveni tolina kyogenda kukola ekitali mu Bayibuli. Badduse ne bayita Katonda waabwe nga bakumya ekyoto ky'akasaana eky'obusaana ne bayita Katonda waabwe. Kaakati n'Eriya agenda kuyita Katonda we. Tulaba ani alina Katonda omulamu. Bayibuli egamba bweti baayita Katonda okuva ku makya ne batuuka emisana ne batuuka akawungeezi Katonda n'agaana okwokya ssaddaaka yaabwe. Eriya n'abagamba asobola okuba ng'awummuddemu oba nga kalala olubuto lubadde lumuluma Katonda wammwe ng'oba yagenzeeko ko mu kaabuyonjo ng'aluddeyo anti olumu osobola olwayo naddala nga walidde biccapati nga tobimanyidde mujjira mumuyita gye kujja. N'abagamba ayinza okuba nga yabadde akkuse ne yeebaka ng'abadde mutulo mumuyite. Eriya nga yabagamba ne bayita Katonda. Bayibuli egamba ne beesalaasala n'obwambe ne batonnyesa omusaayi nga bayita Katonda waabwe Bayali yagaana okujja. Ne bayita Bayali n'agaana okujja nga bamaze okutereeza ekyoto kyabwe bataddeko ennyama balinda omuliro guve mu ggulu gwokye omuliro ne gugaana. Bayibuli egamba obudde bwali buwungedde nga buwungeera bugenderera buti. Eriya n'abagamba mumaliriza nti mumaliriza aganye mukkiriza tukkiriza. Eriya n'akola bw'ati n'atereeza ekyoto kye n'asima n'olusalosalo n'abagamba muleete eppipa z'amazzi muyiwemu. Ne bakwata amazzi ne bayiwa mu kyoto. Amazzi ne gagenda mu lusalosalo ne gajja ne gabuutikira ne ssaddaaka. Amazzi ne gabuutikira ssaddaaka ye. N'ababuuza mu kirabye kaakati nze leka mpite ntiyita. N'agamba Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka ne Isirayiri. Olwaleero jangu olage bano abantu. Omuliro ne guva mu ggulu ne gwokya. Bayibuli egamba amazzi ne gakala n'agaali mu lusalosalo ne gakala. N'agamba mubakwate n'abatwala bonna 100 bonna n'abasalako emitwe. Mpiseemu ezo ennyiriri ze mbadde njagala. Kati leka nsomeko zino kuba ziri zonna mbadde nga maze okuziyitamu then nyinyonnyole bino tuve wano. Olunyiriri olwabiri. Awo Akabu n'atumira abaana ba Isirayiri bonna n'akuŋŋaanya bannabbi ku lusozi Kalumeeri. Olunyiriri olwa 21. Awo Eriya n'asemberera abantu bonna n'ayogera nti mulituusawa okuttaganaaga nga mulowooza wabiri. Mukama oba ye Katonda mumugoberere, naye oba Bayali kale
mumugoberere ye abantu ne batamuddamu kigambo olwo lwe lunyiriri lwe ngenda okusooka okunnyonnyola. Mulituusaawo okuttaaganaaga, kitegeeza ki? Mulituusaawo okulinnya eno n'eno. Nze ndi musajja Muganda, kitange bamuyita Katongole, yeddira nte tusibuka wa mulema. Mulituusaawo okuttaaganaaga. Oba muweereza Katonda muweereze Katonda, oba muweereza Bayaali muweereze Bayaali. Sserwadda Kayanja Bugingo naawe ampuliriza, basajja mmwe abaatulimba mbu Museveni God sent nga muchwezi mugendayo ne muli emmere y'omuchwezi. Basajja mmwe Sserwadda mulituusaawo okuttaaganaaga. Mulituusaawo okulinnya eno n'eno, mmwe mubonyaabonya Isirayiri. Eriya yagamba naye mulituusaawo okuyimirira eno n'eno, musaleewo wamu. Musaleewo wamu, nammwe bennyini mbagamba. Mulituusaawo okuttaaganaaga, mulituusaawo okubeera eno n'eno. Bwe tuba twasazeewo okusaba, musituke tusabe. Musituke tusabe. Ekyo ekigambo Eriya kye yasooka okugamba Isirayiri. Mulituusaawo okuttaaganaaga. Olwabiri mu ebbiri. Awo Eriya n'agamba abantu nti nze nzekka, nze asigaddewo nnabbi wa Mukama, naye bannabbi ba Bayaali basajja 450. Gwe bw'oba osigaddewo omu ku lwa Katonda nga Basserwadda Bugingo Kayanja Katonda waabwe oli nga muchwezi, naye nga gwe Eriya osigaddewo omu, Eriya sigalawo, ogenda kukwata bakayanja obasaleko emitwe. Nkugamba ejja batwala ku kaggo obasaleko emitwe. Saddaaka ye ejja kwaka. Saddaaka ye olabanga saddaaka ye ebuutikiddwa amazzi, toyina nawo oyisa kabiriiti, temuli na vvu, toyina nawo osobola ne bw'osuulamu eryanda lijja kuzikira gwe bw'olaba. Katonda w'eggulu asobola okussa omuliro ne gwokya saddaaka n'amazzi ne gakalira. Gwe by'okugamba mbu bannabbi 450 luweere, simanyi Kiganda, simanyi ani, ebintu byonna biri mu ggwanga bonna basirise, wabula bazunga bagamba Uganda eriko okuyitibwa okukyusa amawanga. Uganda tuyina omusumba ku Prayer Warriors Church ye yatubuulidde ekintu ekyo. Yatubuulidde ne ngamba bannange ng'era ebyo bye boogera Uganda eriko okuyitibwa, Uganda eriko okuyitibwa, Uganda eriko okukyusa amawanga. Kayanja yatera okutembeeta ebintu ebyo ne Sserwadda. Basajja mmwe munakyusa mutya amawanga nga Uganda tennaba kukyuka? Muliko okuyitibwa okukyusa Sudaani nga Uganda omusaayi guyiika. Muliko mbu simanyi bwe nagenda e California abalema batambula. Uganda abalema kati segirinya wuyo mulema. Uganda abalema beeyongera. Ogenda kutambuza be California Kayanja. Bayibuli egamba bannabbi bali 400 wabula owa Katonda aliwo omu Eriya. Bayibuli egamba Eriya yabakwata n'abasalako emitwe. Gwe nabbi wa Katonda asigaddewo omu, yimirira. Saddaaka ejja kwaka omuliro. Saddaaka ejja kwaka omuliro. Ekyokuba nga balina abantu bangi simanyi atuuza n'agamba mulengere n'olwaleero nkikubye, kkiriza amaaso nga tuuse eri wansi kunoza ne bypaasi, eyali aseka olwaleero bukukeeredde, tunuulira kitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Ebyo bali bannabbi 450 gw'oliwo omu, situka osabe. Naawe bw'oba tosaba saba. Eriya ye yabagamba oba tugenda ne Katonda ono tugende naye, bwe muba mugenda ne Bayaali mugende. Bayibuli Eriya ne yeerifaalingako n'agamba nsigaddewo omu. Naawe oli waddembe okwerifaalingako nti n'osigaddewo omu. Bw'obanga ddala oyimiridde, gwe tofaayo ku Lwere. Lwere ali awo middleman asomba ba NUP batwala basalako mitwe. Gwe musajja gwe Lwere kweza envi. Toyina kyakola oli mu kusomba abaana ba NUP batwala wa Museveni. Naye olunaku lujja bakerera nga tubatwala ku kagga tubasaleko emitwe. Kisoni tujja batwala ku kagga Kisoni. Soma ebyawandiikibwa ebyo byonna byonna bannabbi 450 Eriya yabasalako emitwe. Gwe tofaayo ne bwe baba b'amaanyi batya, tofaayo ne bwe baba bangi batya. Gwe Eriya asigaddewo yimirira nga gwe Eriya. Bwe kuba kusaba tusabe, bwe kuba kusaba nawe genda mu bachwezi. Pastor leero oyogedde bubi ffenna otugobye. Sibagobye. Eriya yababuuza mulituusaawo okuttaaganaaga. Mulituusaawo okuyimirira eno n'eno. Bwe bagenda mu bachwezi ne bagira ne bakomawo oyo God sent.
bwe batuuka okufumita Sseggirinya okuvunda. Sseggirinya yagambye bw'ati, abasajja banzita bagamba njogere nti Kyagulanyi yatemaatema abantu ebijambiya Masaka, Kazimba Mugalu asirise, Sserwadda asirise, ekyo tebakyogerako. Kati bw'anaalabikako ku Sande ng'agiragamba okusinziira ku sensasi gye baabala buli munnayuganda asasula emitwalo 60 n'omwana we omusasulire 60 tununule Kyachawusi. Naye omwoyo gwa Sseggirinya guzikirira. Ebintu Sseggirinya byagambye Honorable Zaake ate nno nammwe temwabitaddeko nnyo mulaka. Either bigenda kulokola Sseggirinya oba okunnyika Sseggirinya. Kubanga bulijjo bamakinga sure nti Sseggirinya talaba bannamawulire. Sseggirinya tayogera na muntu yenna. Era bo babadde bamanyi nti Honorable Mpuuga yagenda diplomat anti kakati munnange Uganda gweyina. Tasamwasamwa na bigambo nnyo. N'ekigambo ne bwe kiba kinene nnyo akyogera nga diplomat. Kati naye mugezi yagendeddeko n'omulalu. Omanyi kiba kirungi nnyo okubeera n'abalalu. Yagenze ne Honorable omulalu Zaake. Ye bamukubakuba dda n'alaluka. Ye bwe babimubuulidde bwe yabireese. Badiplomati bo babadde n'empuuga waabwe. Twagala okugoberera amateeka kuba ssemateeka w'eggwanga agamba sipiika enkyakyaleyo kubanga era nga bumanyi protocol abasajja. Zaake n'amugamba lindako. Sseggirinya agambye bamufumita ne bamukuba ne bamutokyalinga nga bamugamba lumiriza Kyagulanyi nti atemye ebijambiya. Ye Mpuuga yabadde agenda bitwala mu kabokisi ka Honorable ka His Excellency Kyagulanyi. Munnange nno Sseggirinya alina kyaŋŋambye. Ate nga naye si mu bubi kuba diplomati. Diplomasi bwetyo bwebeera. Naye yakitegedde n'agendayo n'omulalu. Yes, Zaake yabyogedde. Kubanga Zaake ajjukira abasajja abo kye baamukola n'ebigambo bye baamugamba ebimuvoola. Anti mbunno Ssaabasajja Kabaka ajja kujjawo. Kabaka asobola okujjawo wano? Kabaka asobola? Yabimanyi kye yavudde agenda ye yagwa eddalu. Ne bamukuba embooko takyamanyi bamunyumiza bunyumiza. Zaake omusajja akkubye ekibooko ntiwa. Musajja akkubye ekibooko nti tolaba ozimbye. Atunulawo obutunuzi bw'ati. Edda twalina jjajja ng'anywa emmindi. Nga jjajja engalo zaafa akwata omuliro bw'ati. N'aguteeka ku mmindi n'anyiga. Nga kuno takyawulira muliro. Engalo zaafa. Oyo ye Zaake ekigambo akikubawo nga bwe kizze. Oyo jjajja ye yali emmindi ye nga bwe yatika n'azinga akataaba bw'ati. Awali omuliro waateeka mu kamwa. Oyo Zaake awali omuliro waateeka mu kamwa. Naye mmwe temwabeerako na bajjajja abo ndowooza. Akwata omuliro bw'ati n'omugamba jjajja omuliro gukwokya n'abuuza guliwa. Okitegedde? Kaakati amawulire gaafulumye. Museveni njagala otte Sseggirinya. Anita Among naye mmwe bannaye kambabulye musobola okulaba nti mutujooze. Naye Abaganda bagamba embwa enjizi ezaala enkolya. Ekirungi muzadde enkolya ate tubalaba. Enkolya zammwe embwa enjizi ezaala enkolya. Enkolya y'embwa etayigga. Kibeeraawo kiri bwe kiti kasita kirya ne kyebaka. Embwa enjizi ezaala enkolya. Museveni agezaako eyiyo okugifuula enjizi wa. Agiweerera shukwata wa. Edda na bbiya. Edda efuse mu mpale. Embwa enjizi ezaala enkolya. Embwa ntono nnyo enjizi ezizaala enjizi ziba ntono. Ekirungi muzadde enkolya zijja kusasulira ebibi byammwe bye mwatukola mmwe kambabuulire. Ng'omuzimu gwo guli wali ku lubalaza guli ku kitooke gulaba bwe guti nga tegusobola kuyamba mwana waago. Anti bala tugamba mbu n'emizimu gibeera mu ndagala. Ng'oli mu ndagala wali olaba bw'oti naye nga toyinza kuyamba mutabani wo gwo Museveni. Nkubuulidde amaanyi g'otaddemu ennyo naye naawe Museveni wamma njagala tukkaanye kakati ng'abasajja abakulu ab'ebiwalaata amaanyi g'otaddemu ne ssente okutuusa mutabani waawo senga wagayikoleramu bannayuganda abalala senga Uganda eriwa. Bajeti ya Uganda yonna egenda kwongerwa okumutuusa awo waali. Bank of Uganda bagikubyemu ekituli.
embwa enjize ezaala enkolya waliwo akantu bulijjo kennerabye juzi Museveni bino ebintu byenjogera abimanyi juzi lwe nayaniriza Gashumba ne Toyota ne Kandiho nga bali ku video yange bwe bamaliza Museveni yabuuza yagamba ab'omu State House mmwe kambabuulire mmwe mu byogedde omwana oyo ategedde atya nti nno tuli wano n'agamba bw'ati byonna mu byogere naye bwe ndivaawo mugenda kulya amazinga engatto eyo reported speech temugamba mbu nkubyewo ekigambo ekinene abasajja abaganda tetukubaawo bigambo ebyo reported speech nti awo bw'oba wabuuka P7 tokitegedde eyo reported speech he said bwe naavaawo mugenda kulya amazinga engatto naye akimanyi basajja mmwe Anita Among byonna mu bikole bw'onooba togaliddeeko naye abaana bamwe bajja kulya amazinga engatto kyenvudde mbagamba njagala Muzeeyi Katongola ajje ngadduka ng'akaaba aŋŋambe nti taata konze wange mutabani wuulya nkubye terujja kuggwa lwa mwana na muzzukulu mbabuule mujja kulowooza kati ndi asikaali ndi wala sina bye nsobola kukola njagala omuntu akubeko Muzeeyi Katongola oluyi ate no Muzeeyi Katongola nno yasomako temulowooza mbu bannange waffe wali ebintu oyo Muzeeyi Katongola yasoma n'atuula P7 mu 1970 nkaaga 7 n'atuula P7 n'ayita bulungi nnyo mu first grade oli omusajja gwe nabagamba oli yali boosi wa kitaawe jjajjange oli omusajja Omuganda n'amugamba bw'ati gulira omwana keesi n'omufaliso ne bulangiti nze muweerere mu secondary mbuno nga bimalawo nusu 75 jjajja ne zimubula taata n'akomaawo nze nensoma P7 emyaka 2 ekiri ewaffe bannange Katonda yakimanyi naye oluzungu lwayogera ng'ayogedde oluzungu osobola ogaba naye ono ssennyonyi ani handwriting signature sigirabangako bukyambaawo mujjagamba mbuno mpaana mutabani wange alina signature yasoma eyo P7 ya luli esinga diguli ya kataaha I can bet ate oba olabe yange yamanya mushega esinga diguli ya kataaha eyakakati omusajja yamukubidde essimu n'amugamba bafande bagambye tuweereze ku nini namba omuntu eyasomako P7 eri n'agamba nedda ssebo bwe batyo si bwe bajajaamya nini namba n'amugamba order from above n'abagamba above ajje naye yakaluba ekyenyi mwangambye toddamu mwogera ku sinza butamwogerako kambiteeke wano mulayi njagala mugende mumukoleko ekintu basajjamu nsereko ne ani kibuule mumekinge sure nti mukola security ya Muzeeyi Katongole bwe muligaana wamma gowulira mulituusaawo okuttaaganaaga ne muyimirira eno n'eno Heriya yabuuza n'agamba nsigadde wonzo omu naye bali 450 450 byayita Katonda n'abula 450 byayita Katonda waabwe n'agamba Gweriya ali wano osobolera ddala okuyita Katonda wonakka ow'akayanja n'atakka Katonda w'ebikajjo n'atakka bakoowoola Katonda waabwe bakoowoola Bayaali Gideoni ate ne bagenda ne bamuziika mmwe kambabuulire togezanga ne wenyoma n'ogamba ate munnaaye ate oba ne bapasita bonna bawagira oli ate ne bishopu naye awagira oli ate munnange ne gundi awagira oli ate ne mufuti naye munnange naye abeera eri ate yabawa n'emmotoka bannabbi 450 baayita Katonda n'agaana okujja Eriya n'akola ejjooga erisembayo baakedde bo ne batusookayo ne bayita abachwezi kakati naawe wamma essaawa zino bo baamaze oyita abaabwe naawe yita Katonda wo Bible politics Museveni bwe yawulira nga tulangirira ekisiibo n'awodalinga ne batema obusaana ne bamuleetera obusaana yasuze asamira era ekitwe ekyo ekyente ekisigaddewo akiwadde embwa ku makya
mukitegedde luno olutalo lw'okukyusa Uganda spiritual party eyinako 85%. bwe tunaasaba birebera tujja kumenya mu jjenje kkalu, tujja kuyisa mukka mu kisero. Olwo olugero kuyisa mukka mu kisero ate guyimirirawa guwagamira teguwagamira guyita mu buyisi kuyisa mukka mu kisero kubanga era oba oguyisiza we gwagala oyita guyinawo amakubo mangi. Eriya yagambye oba mugenda ne Katonda ono mugende oba mugenda ne Bayali mugende. Kati nze nange nkiddamu oba mugenda ne Katonda mugende oba mugenda ne Katonda mugende kubanga je solution yokka je tulinawo. Katusabe. Ayi Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo, tukwebaziza olunaku lwaliro Mukama. Tukwebaziza Mukama obadde mwesigo gye tuli. Tukwebaziza olw'ensi yaffe Uganda. Mukama tukwebaziza olwa byonna bye tuyiseemu mu regimu eno eya Faraawo. Mukama otulabizza bingi. Era otulaze amaanyi Mukama. Otulazeeko ku bantu be baawaananga amagezi nga bakola ebyebussiru. Mukama otulazeeko ku Museveni gwe baalindanga ng'ayogera. Museveni agenda kwogera omuntu n'atanaaba, omulala n'anaabira mu ssaawa z'atanaabiramu awulire ku Museveni. Naye olwaleero tetumanyi bye yayogedde. Teri yabirabye. N'aba TV baamuwadde TV ne badda ku ssimu zaabwe ne bagenda balaba babizonto nga Museveni ayogera. Naye nga programu master alimu ali ku TV yalaba bizonto, ali ku simu yalaba bizonto. Naye Mukama oli mukulu, watugamba ogenda kukkakkanya abeeyita abagezigezi naye ate ositula abasiru. Mukama oli mukulu, Mukama oli mukulu, Mukama oli mukulu. Mukama olwaleero tusomye ekyawandiikibwa kino Mukama weebale kulwa Bayibuli. Bannabbi ba Baali baakeera era nga bannabbi b'abacwezi bwe baakedde olunaku lw'eggulo ne batusookayo ne bayita abacwezi ekiro kiramba ne bakuma omuliro n'ekyoto kyabwe. Naye Mukama abacwezi tebazze. Kaakati naffe yessaawa yaffe Mukama olwaleero. Iffe tetugenda kukumamu muliro, bo baagukumyemu. Ffe Mukama tetugenda kukuma muliro, tugenda kukoowola ggwe okuma omuliro gwe weekumidde kubanga bo baleese obusaana ssebo ne bakuma ne bookyako n'omutwe gw'ente. Oyo Museveni akootinga Bayibuli mu ngeri bw'eti kifuula nnenge agikootingira mu bacwezi. Nkugambye ku kyoto kwabaddeko ennyama n'omutwe gw'ente ogwa bbulaaka, omutwe muddugavu. Kati ffe Mukama tuyita omuliro okuva mu ggulu. Tuyita muliro okuva mu ggulu Mukama odiiringe ne bannabbi abo. Bannabbi b'abacwezi bayitirivu bali 140. Kuliko ali e Rubaga, kuliko ali mu Ndeeba, kuliko ali ku Kanani, kuliko ali e Bwayise, kuliko ali ku Bbiri, kuliko ali ku Ssatu. Bonna bangi Mukama, bonna bangi Mukama, bonna bannabbi b'abacwezi. Naye wamma Mukama wano waliwo Eriya asigaddewo. Muno Mukama wano waliwo Eriya wano. Eriya asigaddewo wuuyo alina kyakugamba. Mukama wuliriza eggwanga lyaffe. Mukama ddamu essaala zaffe Mukama. Mukama Baali tayinza kutwala Uganda. Eriya yayimirira n'agaana Baali okutwala Isirayiri. Nga Akabu ne Yezeberi basazeewo Baali atwale Isirayiri. Teyatwala Isirayiri. Mukama abacwezi ye Baali w'omulembe guno. Abacwezi tebagenda twala Uganda. Tukowoola omuliro okuva mu ggulu. Mukama odiiringe n'eno ssaga. Mukama jangu odiiringe n'ekintu kino. Mukama gwoba odiiringa n'abacwezi. Tukowoola omuliro okuva mu ggulu mu linnya lya Yesu. Mukama gwe yakikolera Akabu kitukolere n'olwaleero. Mukama Bayibuli nnamu. Kana akawaayiro katukutte olwaleero Mukama. Nga bwe wakikola luli ku Eriya kikole ne kaakati Mukama. Nga bwe wakikola ku Eriya kikole ne kaakati Mukama. Bannabbi abo Mukama beesalireko emitwe. Eriya yabakwata n'abasalako emitwe. Ffe Mukama tetugenda eyiwa musaayi gwabwe. Njagala basembe nakyo nga balaba bwe bati. Njagala basembe nakyo nga balaba bwe bati. Mukama njagala basembe nakyo nabo bakkirize. Eriya yababuuza omuliro guganye guganye muddemu mumuyite ne baddamu ne bayita. Bayibuli egamba ne beesalaasala ne bajja n'omusaayi
ne beefumita n'amafumu Bayali n'agaana okujja. Mukama Museveni byonna bikoze, akubye bbomu omusaayi aguyiye, atemye ebijambiya, byonna biganye. Bayali aganye okujja, Mukama Bayali tajja. Bw'anaamaliriza atubuulire byonna bikoze. Bw'amala ng'agamba eyo ADF teri ADF yatta Kaweesi, siteeti ye yatta Kaweesi. Siteeti ye yatta Kaweesi. Yali asobye endagaano z'abachwezi, yagenda mu kyaki nga bamugaana okugenda mu kyaki. Ekyo nakibagamba. Museveni siteeti ye yatta Kaweesi, siteeti ye yatta Kirumira, siteeti ye zetta abantu, siteeti ye yateze ebbomu. Omusajja Mbonigaba Vincent ne kwikiriza be bateze ebbomu ne babatransferinga ne babatwala ebundi bujo. Mukama leka Bayali, leka bannabbi ba Bayali beesaleesale, naye bwe mumaliriza Mukama tukowoola omuliro okuva mu ggulu ononole Isirayiri. Mukama wanonola Isirayiri, Bayali teyatwala Isirayiri. Wasigala gwe Katonda wa Isirayiri n'olwaleero gwe tuyita. Gwe Katonda wa Isirayiri tukukoowodde nate omulundi guno. Gwe Katonda wa Isirayiri tukukoowodde nate Mukama, newankubadde bali bangi nnyo, wankubadde bali bagagga nnyo, balina ne state power, toboogerako balina ne mundu, balina ne bakanyama, naye omuliro oguva mu ggulu teguli ku sayidi yaabwe. Nedda, awo we wali ekyama. Omuliro oguva mu ggulu teguli ku sayidi yaabwe. Kituufu balina emmundu, kituufu balina zibbomu. Mukama wulira, mu bbomu 2 mwakafiiramu abantu 2, wabula yagamba bbomu 2 yabadde azaagalamu abantu 35, naye Mukama oli mukulu. Obumu obubonero bubeerawo n'alaga nti abadde ayagala Budda, omu n'afa. Webale nnyo Mukama. Mukama yalina obuyinza ku kufa n'obulamu. Museveni yagambye bbomu zange zinsala zitya. Bbomu zinsala zitya? Yabadde ayagala kumalawo baasi yapaakinze ku kkubo, era omuntu yabadde takimanyi yabadde ajja baasi otuuka ekyabakuza Masaka Lugala. Nze sitikka batukubye bbomu nga baasi eringa gye batakubye bbomu, ng'omusaabaze alowooza etikka, naye Mukama oyina amaanyi. Nedda, Bayali yita Katonda wo, Bayali yita mwe muyite Katonda wammwe Bayali, bannabbi ba Bayali muyite Katonda wammwe. Era Mukama tusabidde omulangira Kasimu Nakibinge aleme obutwa buleme mukola kibi. Kasimu Nakibinge tumusabidde omulangira oyo Mukama oli kabaka w'abakabaka, oyo Kasimu Nakibinge mulangira, oyo mutabani wo, oyo muzzukulu wo. Mukama okkaanya n'obwakabaka, muzzukulu wo bamuwadde obutwa. Naye Bayibuli egamba nti bwe munaanywanga ebitta tebibakolenga kabi. Akawaayiro akayimiriremu Nakibinge niwankubadde mu Isiraamu musabidde tebumukole kabi. Naye era agende ne mu ddwaliro. Eri Yeremiya yabuuza tewaliyo musawo, lwaki omuwala ono aganya okuwona? Njagala Mukama osale, Mukama nnyamba message eno etuuke ku mulangira Kasimu Nakibinge agende mu ddwaliro bamujjanjabe, akunye ekirimba ky'ettiini. Isaya yagamba lwaki olwala ejjute? Kunye ekirimba, kunye ekkola ly'ettiini oteekewo ejjute lyabike. Eyo ye step endala gye njagala omulangira Kasimu agigendeko awone. Naye Mukama Kasimu tajja kufa mu linnya lya Yesu. Museveni bulwatuula ateesa butwa. Pasita Muwanguzi yabulidde. Naye wamma Mukama weebale kubanga tagenda kufa. Mukama weebale kubanga owonyeza Kanso wa Meri. Kanso wa Meri tiye twebaza bwebaza. Mukama weebale. Kanso wa Meri tajja kufa. Kanso wa Meri ajja kuwona. Mukama ku Kanso wa Meri yo tukwebaza bwebaza kubanga wamuwonyeza. Kanso wa Meri wamuwonyeza. Weebale nnyo Mukama. Mukama ffe tulina omuliro oguva mu ggulu. Ffe tuyita omuliro oguva mu ggulu. Bayali ogwabwe gwagaana bagukumisa busaana. Nedda ffe ogwaffe tuguyita kuva mu ggulu. Oguwonya kansa, oguyokya kansa tuguyita kuva mu ggulu ne gwokya kansa munda mu Kanso wa Meri. Kansa n'akala mu linnya lya Yesu. Ogukaza obutwa tuguyita kuva mu ggulu ne guyingira mu bye bawadde obutwa ne bawona mu linnya lya Yesu. Kasimu Nakibinge omuliro gwokye obutwa mu linnya lya Yesu. Pasita Muwanguzi owone mu linnya lya Yesu.
mukama ezo bomu ezibwatuka simanyi mpuliddeyo mbu abatuuze bagirabye simanyi mbu poliisi ne swala n'egijjawo oba bituufu ebyo sinaba bimanya mukama wammakola bwoti bannayuganda bataase okufa bambi ate bali abaliyo tebamanyi bagenda nga ntaama tebamanyi nti babagala bakuba bomu tebabimanyi benyumiza kati eri akitegeera leero gwe nonno ogenda wa ngenda Kampala naye genda nga weegendereza kiki waliwo bomu eyayibwatuka awo empijaawo erungala hiddi ku mirembe gy'Amini bategawo bomu bali ku mirembe gy'Amini ebyali ku Amini biriwo kati Museveni asinga n'Amini obubi Amini yali agenda yagamba mugambye mbafuze bubi bye mbakoze bagenda bibakola basingewo taata basinzeewo rest in peace Idi Amini dada BCCV yuyuyu wumula mirembe taata konkara British Empire za British za konkara za Empire wumula mirembe yalagula omusajja atukoza Amini byatatukola wakiri Amini yazze enjole ya Muteesa wabula ya Museveni agamba obwakabaka bulemesezze eggwanga okukula India terina bwakabaka za problem izi Museveni n'ennyumba yo akabubu yagamba ate Museveni nkunoonya I'm coming back nzija mu vacation njagala nkulabeko liiso ku liiso otegeere nti eri yakunoonya newankubadde naawe omunoonya ekiseera ky'okwekweka kyaggwako gwe kizibu kya Isirayiri gwe kizibu kya Uganda Mukama nsaba osisinkana abalwadde bonna mbasabidde mu linnya lya Yesu nsabira abantu abali mu diaspora Mukama bali mu buddo bali mu nsi ezitali zaabwe Mukama naffe tusisinkane otuwa ekisa kyaffe ffekka abali e Uganda mbasabidde Mukama nabo bawe ekisa ekyabwe ate nobbo bambi tebamanyi ffe tubabuulira sebo akera ku makya nakukubira gye baleko obulamu bugamba ki agaffe e Uganda nomugamba nze ndikata soko mbulire kiki ekiri e Uganda n'omubuuza oliwa ndi wano ku Nalubwa Market temanyi kifo Uganda wabula Mukama ate abo bawe ekisa kyabwe naye Mukama ansaba buli kintu Museveni kyakoze okulumya Uganda kimulumye yabajjako internet ye yalumiddwa ye yaswadde buli kintu kyakoze okulumya bannayuganda kimulumye yakuba bannayuganda amasasi mbunna abatiise kati yenkenku gyasengejja ensi yonna ekibanyi Museveni mutemu yabba akalulu atuule mu ntebe ensi yonna egamba okubba akalulu okuli e Uganda tekubangawo mu nsi yonna kati silabasi ez'ensi endala bwe baba basomesa okulonda emivuyo bagijja Uganda bwe baba basomesa ku president yabba akalulu bagamba Museveni yabba akalulu ka Kyagulanyi naye Mukama oli mukulu Mukama okyusa ebintu naye wamma Mukama kola bwoti Museveni musiru waze nnyo buli lwayogera ayogere busiru buli lwayogera ayogere busiru Mukama leka Museveni aswale ennyo nyaggwemu ekitiibwa atandike n'okutya okujja okwogera mu bantu Mukama kino twakirabako ku ssaga ya Balamu ne Balaki nga bakolimira Isirayiri yagamba Isirayiri yali agamba okolimiddwa n'agamba oweereddwa omukisa kati wamma Mukama kola bwoti Museveni musiruwaze nnyo ajja apanze obulimba bw'atuuka ne bumubula n'agamba bw'ati ne mukuba bali embizzi lwaki mukuba bali embizzi ne mukuba bali embizzi zaabwe kale bannange eggwanga temuddamu kukuba bali mbizzi musule bulungi mweraba Museveni n'atema wamma Mukama leka ajje nga ategese okulimba ku mubule ayogere ebyekisiru ensi yonna yeebuuze kati anonye eki lwaki tebaatuteereddeko Rain and Kasozi tulabe Kasozi and Rain tulabe comedy waakiri lwaki tebaatuteereddeko ebizonto okusinga otuteerako omuntu atalina kyatugamba Mukama wowe njagala Museveni omuteeke mu kafunda bamugambe tubadde tukusaba oyogereko eri eggwanga agambe sina kye ŋŋamba ggwanga awo Mukama ojja kubafa otumaze gavumenti yonna wagisiruwaza basipiika tebalinamu kati Mukama ayagala ekyamagezi agenda wa Ssennyonyi alternative government yokka kati yeekola bannamawulire baagwa eddalu Mukama aba abantu basaka ebintu ebitalina makulu era bwoba eggulire erivuddemu NUP munnange lyeggulire naye eryabwe temuli makulu baddidde munnamawulire omukulu Kaweesi gwe tubadde tuwa ekitiibwa bamuzanyisa ebinigeria bamuzanyisa ebinnauganda bu ADF yakubya abantu are you sure Kaweesi
ADF ye yakubya abantu yabalanze eki ne Museveni tiyatubulidde ensonga ADF ekube Kaweesi yakola ki ADF lwaki ADF tiyakuba mutabani wo lwaki tiyakuba mukazi wo ADF okutega bali abali gundi embizi lwaki bomu tebagiteze mu kanisa ya muwalawo kuba yiwaza problem lwaki tebagiteze ebyo mu birimbe balala wamma mukama siruwaza Museveni nnyo asiruwaza ate nammwe aba parliament mwe mulimanya kye mulimpa babadde bagenda bakuba bomu ku parliament babadde bagireetera mu motoka wiiki eno gitumalako babadde bagenda bakuba bomu nkijjukira bulungi nze nagiranga mutuule mwe mulimanya kye mulimpa wamma mukama kola bwoti siruwaza gavumenti eyo boogere bya kisiru byokka buli ayogere bya kisiru ensi ekakase nti waliwo omuliro gusobola okuva mu ggulu ne gwokya saddaaka erimu amazzi naye ne gugaana okwokya saddaaka enkalu naye mukama oli mukulu abachwezi basuze babayita ekiro kyonna nga babakumidde n'omuliro ffe mukama omuliro ogwaffe guva mu ggulu gwokya abasajja abo nabo bakkirize nti mu Isirayiri mulimu Katonda webale mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddeza ate tujja kukuweereza ebbanga lyonna ery'obulamu bwaffe baana nabazzukulu tuli bagamba nti yali Katonda ye yatutuusa wano mu linnya lya Yesu amiina mukama bawo omukisa gwali ogamba nti ayi mukama olunaku lwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose mukama ndokose mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna amiina mukama bawo omukisa yagala nnyo mukama ne mukama akwagala nange mbaagala nnyo mbasabira pray for me yes nange munsabire nange mbasabira I sign out bye